mwene murembe kira amazi. Amazi. Okay. Katchino, chigirizachi. Ntisingo gamba, kanda nikena chumba chambizi. Ahite wetaga kuteke enu yuna tanka. Oba kuteka o tanka ya mitwalo oba itano. Ngembizi zogendo kubera nazo wano, teziginda ganya muluna kurumu. Nti, boba neno, nti ega kolektinga, negavera wo. Zoze nyini. Amukubuka nkubuzi. Esewa. Amazi zigano gagabe era mutanka negaluwamu. Esewa. Gabagabu labe eri ebisolo ebinyonyi. Nedda. Kubanga osolo gatreatinga. Okay. Osolo gate kama eddagala. Eddagala. Obulabe ne buvamu. Ne obatotadde mu ddagala. Yes. Gabagabu labe. Egasolo kuba. Gabagabu labe. Yes. Gasolo kubera agobulabe. Tugende maso. Aha. Kati atene kirala ino gabala ndikati fitusubola engeje tudenga tugabala. Solo manyati kakati okusinzira ku bunene bw'ekifo. Amazi gosolo kunganya. Gosolo kujamu. Genkana bwegati. So ye size ya tanka. Jovero tekao. Aha. Kati ebisele visinge ila agava kunyumbe yo. Ensolo ngazaga nywede. Enyumba angabo yenkana. Ensolo ziveramu ebisele visinga tezigamalao. Ntigavira manji. Bwenyumba yo. Kubanga era n'ennyumba y'ensolo n'ejjukira tupima mpime nti eno ennyumba egendamu ensolo ataano aha bwe buti ekitegeeza nti n'ebbaati lyayo ebiseera ebisinga agamazi obungi bw'ebisolo aha n'amazi agava ku bbaati eyo aha aha obungi bw'ebisolo ebiri mu kizimbe yes tegamba tebimalawo yes ebiseera ebisinga waliwo okuyiga okusinga tugende maaso aha kati awo bwe tuvaawo Netuga kulage ngeji kagendo tambula angamu. Gano. Nadala gano agawelo wa agawansi kugondi. Agoruzi. Agoruzi. Agogosi mkufa mtaku. Aha. Tiela ogalaba antidunole ruzi rafe. Agamu gambu kakeno. Yene wali izi greenhouse na vichi. Agamu negajeno mnyumba za wakozi. Ama negagene no mugundi ya nanyini. Nyumba ye. Ama negaye yongila yeno mnyumba zenkoko. Yes. So kati gamazi. Nituba anti. Already nga tinana take your farm. Go to aga koze koda. Buterevu. Kati, botuva kumazago, netudane kumasanyalazi. So nga yemu. Bulichizimbe, cheta aga, amasanyalazi. Agacho. Kati lana amasanyalazi gano nago. Engeje tuludenga, kuga tu planning a farm zizino. Atene tuziveramu. Still, tusobola okubala amasanyalazi geweta aga. Nga tunana tandika. Ntikatife okay. Areas, zitu alama, sinyalaze, nazo tuzimanyi, ila tuzidaba. Katinago, botuwa anga tumaze vulunjo gavala. Netusoka netu kubalira anti. Mwuchifo wechiti, obaku unaku wejuti. Ogenda kwesa ama sinyalaze, agenka na wegati. Wewuti. Chitegeza achi. Nti, nebo vanga tugambo genda kwesa sola. Ama nyiga sola. Ogenda gagira agiranyiza. Kubwetavu, obunji. Gwetaga. Okay. Kati yensonga lwaki nti, olaba, ebizimbe, kati eno, waliyo pano zaayo, ne battery. Ne wano ne wabawo, pano zaayo, ne battery. Buli side yeyina. Naye nga ate, ewali gundi, surveillance points, nti kati, era tubadenga tuwogerako, ebintu nga amataala, ne kamera. Ebyetaagibwa kati fe okusinziira ku mulimu gwe tulabye wano ebukeerere ojja zeetaaga kati kamera abasinga bagasi zeetaaga naye nga tosola teeka ssente yo mu by'obulimi bino nga tugambe miliyoni zo nga abiri mwaka n'ogaano teeka kamera ewantu gwe naye ola nti bagenda kubba bayinza okubba ate ng'ebiseera ebisinga bababba yes kati fe ntugamba nti kati nga wano ewali lonzi Weta agaunti ya mantuwa parking anga ochi. E matuka za. Ya jana kuwa mizanyo za nyubichi. Weta ago kumontaringe vivele hao. Okay. Kati wano ewali parking ni tuteka hao. Parking ila wewamune gate. Kati eno. Mubi